tugende mu ffene. Tugende mu ffene. Tugende mu ffene. Tewali wakwekwasakira. Tewali. Owa Kyangulu wange oba owa Kyangulu yewuwa. Tewali mutawana tugende. Owa Kyangulu wange oba owa Kyangulu wewuwa. Owa Kyangulu wewuwa. Owa Kyangulu wewuwa. Owa Kyemangayo. Savomula. Mukola ki wane? Savomula. Oyo siya mukyala w'ebirooto byange. Oyo si madamu. Yo, madamu waffe Edmasiresi. Mukola ki wano? Laba akatazaye. Twesirimudde. Savomula. Madamu weebala akateeteeyi. Newe nandibadde nze mu dduuka sandi kaleseeyo. Laba reception. Gadi. Akateeteeyi tekajjayo reception yekka. Kajjayo olo sitting apparatus. Savomula jangu ombuulire. Mu kibiina nga bikulema naye mu by'okukwana oyogera oluzungu. Apalakasi wakajewa. Mwagala kummanyiira. Owulira akateeteeyi okaagala nnyo. Wanye? Okaagala nnyo akateeteeyi. Tukawanye buwanye. Jangu nkakwazike okatwala. Wanye? Jangu nkakwazike. Ebyokulunga bakusomero mu ebiri Headmaster bati. Kima akateeteeyi nkakwazikemu naawe oyambale. Bokkakana obeera omutima. Oli serious madam? Tongoba. Kyaki kumazeeko emirembe? Akateeteeyi. Kukime. Numbe. Numbira ddala numba. Numba si bya kulimba. Numbe. Numbira ddala numba. Nkidde si bya kulimba. Naye Gadimba olina amagezi bulungi mu mutwe ogwo. Wajja wano kola ki? Kusoma. Naye madamu sogambe yajja okusoma okulya talya. Okunaaba tanaaba. Sukulu feesi zange zifiira bwereere. Esana kuwasa. Best man. Ani gwe wa best man? Mpo okutiibwa nga okopagaalo. Yanga kubeera kopagaalo. Genda obuuze ku mulamu wo. Oli mugobe wajja. Jangu wano. Sooka weetunuulire Gadimba. Yes, madam. Engatto zisusumbuse. Sokisi nno zo wagu. Leka tulabe ensawo leeti. Madam, ensawo yange erimu bintu byensomesa. Erimu bitabwe? Ye madam. Kale bijjeemu ndabeko ku notisizo yangu. Kati kiki ekyo? Kakopo kange. Ne buli omu abaana tebunzikusa. Gwe mukulu, gwe Mukama Katonda. Gadimba kiki ekyo? Kekasowaani. Ate mbasiirye. Comfortable kekasowaani. Ate ekyo ki? Kibooko proof. Kumiko gye mutukuba oyagala onkube nga ndi empty. Zasiri empty edi. Bisaapu. Kale abazadde muzaala naye yakuzaala ayina ennaku. Jjayo ebintu tontunuulira wano. Mukama Yesu leeta. Gadi. Akaleega kamama Naume wakajjawa. Ekyo kireega kapale yakimpa. Munkyekumise. Yinza okulaba omukazi wange ow'ekirootona. Kati kiki ekyo? Leeta. Okwata mukene. Si mukene. Eyo tooki. Ogikozesa ki ku ssomero? Kumulisa biseera byange bya maaso.
kati gwasemba ebiseera by'omumaaso ogenda bifulana. Tesobola kusemba paka lwendifa. Ojja kumala oyite Bwasiri mu mwaka ogw'omunaana bitundi givaamu. neetampa nakano twakakutuma galete ku ssomero Mwaka ntuma nakeeretera nzekka. okakozesa ati Maadamu tomanyi mugaso gwandabirwamu. Njeerabisa nga neebase. akatabo k'abasenga wakanoonya ki mu nsawo y'ebitabo. Jjajja yaŋŋamba neekuumise. Nkuzeekuze nina okumanya ensonga ezimu. naye aba bakuzaala lwakumeka gaadi Yose maada. ate ebyo Kyakunywa. guno si mwenge. Ogw'omwenge. Ebibuuzo bwe binnema nkanywa ne kantabulamu obwongo. Lwakubeera kansamula siita. Oba ekika nalonda kirala ekyo. Biweddemu maadamu. kunkumula Konkomodde maadamu. Amukunkumulenge maadamu. ani yakutuma emindi ssebo? Madam, eyo si mindi. Kiki ekyo? Abo bajjajja. Bwetuli baaba. bajjajja gadimba bulijjo alina bajjajja. Tulinga kinaana. Era omuntu amumamankisi tujja mwekolerako. batera kujja di bajjajja bataata. Tebalina kiseera we baagalira kati bayitirivu bangi n'olw'emmendi asebe. Bayitirivu. abalina bayitirivu. Muzzukulu lwaki otukazaakaza? Totulabamu. Muyise mujje mu kyokubiri mutwale mu kyomusanvu. Ate tolisa ono yekka. Muyise ne munne. Ono muteeke mu kyawansimu. Jjajja wondi obukozi. bajjajja bagambye nkole ntya? Ono muyise nekyakugamba kyonna kikole. Oba ssajja tujja kubookya. Jjajja abakuyimiriddeko bakole ki? Ngenda kubookya. Ensonga ze ez'omukwano wazikolako. bajjajja be bakola ku nsonga z'omukwano. Madamu tewandise mbere bajjajja bagenda kusanya obajja kwokyayokya. bajjajja bakola ku nsonga z'omukwano. Bwe kiri bazigatta wamu banyiga basobola okukola kye baakola. Bajja kuyigira mu kateeteeyi madamu. Bajja kuyingiramu babeeremu bazanyire omwo. kateeteeyi. kale jjajja jangu oyingira oli jjajja. Madamu oli jjajja. madamu amukubye atatuka.